Lina Zidriga ayimbuddwa ate nga n'abamu ku abo abasibiddwa omu ku bakoordinator ba NOP atubuulidde munnange ebiri mu safe house ebizibu ennyo. So nga ate Byanyima bw'atyo atandise campaign eya buli lunaku, daily campaign. Dr. Kizza Besigye, Haji Abed Lutale ne ba political prisoners abalala balina okubeera nga bateebwa, era alabudde abagita bbaawe omutujju. Ate nga munnange era akubye omulanga eri Gen. Museveni nti bbaawe alina okubeera nga ayimbulwa bunnambiro. Kakati ky'oba omanya nti Lina Zidriga ono nga ye Deputy President owa National Unity Platform mu Northern Uganda amaze okubeera nga aweebwa bail, era nga omulamuzi eggulu wali amaze okubeera nga amuwa bail Dr. Lina Zidriga, Vice Chairperson for Northern Uganda owa National Unity Platform, emisango gye bamuvunaana gya ku inciting violence mu ggwanga, era nga bagamba nti gino gikontana n'akawaayiro ba section 79 akawaayiro akasooka aka Penal Code Act. Kati mu kuwa ensala ye omulamuzi Augustine Arule ono yagambye nti oluvannyuma lw'okubeera nti omuwawaabirwa yataddeyo ebyetaagisa byonna necessary bail requirements, omuli okubeera nga yaleese ba sureties bano be baali badde nga bamweyimirira mu Luganda, yes. Ate era nga kooti bwetyo nebeera nga yabadde mwetaagisa okubeera nga awaayo akakadde kamu muziriwo mubuliwo bw'atyo nga akalina. Kakati Zidriga bw'atyo n'alabika nga abawagizi be bwe batyo nga bamaze okubeera nga bakakasa n'ab'eŋŋanda essanyu lyajuze okubeera nga libatta, era emizira ne givuga mu kkooti eggulu. So nga ate ne ba Deputy Presidents abalala, jjukira nti ku bonna abana awa Eastern Nambeshe gwe bataasiba, naye nga owa Western Jolly naye kye bajje bamute, kati Muwanga Kivumbi yakyaliyo ku gy'obutujju. Kakati mannange okukwatibwa kw'abantu kwali kungi nnyo, era nga bw'oba oyagala okumanya ebigenda mu maaso kansubire nti Dr. Lina Zidriga oba oliawo bino tebyamutuusibwako, kubanga njujukira ankole coordinator owa NOP Bright Muhumuza ono yatukakasa nga bwe bamukuumira mu safe house okumala weeks 3, naye azaasimulanga bugolo. Era nga ono munnange atugamba nti ebyaliwo incident eno okubaawo naku zimwe zaali January 13 tetunnagenda mu kalulu, zaali ssaawa nga 6, zaali ssaawa 12 ez'okumakya, mbu n'afuna essimu okuva eri Mbarara City Division Police Commander SP Kenneth Kabwigo ng'amuyita mu kafubo akali baddako kutabagana ku Ajip Motel. Abamanyi Mbarara Ajip Motel kati yembu yali Kampala, Muhumuza yali yakava Kampala ng'ali Mbarara, naye nga yali ava kunona mbu appointment letters no facilitation sente ezaali zigendeddwa mu kubeera nga zikoordinatinga mu Ankole region. Kale kati bw'atuuka eyo n'agamba nfunye omukisa okubeera nga ntabagana n'omusajja abadde agamba nti njagala kumutta, ng'agenda sente $46,000 azireka awo n'abawagizi abamu ba NOP mu mmotoka. Olwo agenda munnanga alowooza nti basajja bagenda kusigagana mu mikono. Abaali awo bamugamba nti bagamba muteekeko empingu ono, abaali emmotoka ya SFC ngezze erukuka bamututte mu safe house
gye yamala ewiiki 3. Olwo nno munnange Muhumuza atugamba nti waliyo bwe yasangayo nga Asiyo Sam Mugumya nga bali eyo mu safe house, era nti nga Sam Mugumya bali mu mbeera mbi nnyo, ne babaddusa mu ddwaliro mbu byaliwo ng'alaba. Byaliwo ng'akola ki? Ng'alaba. Kale kwegamba abakwatiddwa bangi kubanga ne Mwanga Kivumbi alina be baamukwata nabo 24, nti gulowooza baamukwata yekka, naye waliwo abalala bangi nnyo be baabakwata nabo. Kakati Byanyima oluvannyuma lw'okuwolereza Archbishop Paul Ssemwogerere nga tukakasa nti munnange ono yayimirirawo kubanga yasobola okukuba essimu n'amutegeeza nti munnange kirabika mmisa Gen. Museveni agirenyeemu aŋŋaanye okubasabira. Ekyo kyokka okwogera amazima kitegeeza nti abeeranga akiyisizza mu muzindaalo abanga microphone, era twasobola okubeera nga tukitegeera kiikyo munnange bukkolokkolo ne mu European Parliament ne kituuka baakitegeererawo ku olwo nti Archbishop bamugambye okubeera ng'asabira Dr. Kizza Besigye ali mu kkomera. Kati Winnie Byanyima oluvannyuma munnange olw'okubeera ng'adifendinga Archbishop nga omusajja omuvumu yasobola okuvayo n'ayogera kiki ekyabaddewo. Kati Byanyima bw'atyo akuba omulanga eri Gen. Museveni nti ta Lutale ne Besigye. Bw'atyo asazeewo Winnie Byanyima tagenda kwebaka, n'aggulawo campaign kumpi eya buli lunaku okubeera nga ateeka gavumenti ku nninga, Gen. Museveni ku nninga nti free Besigye and Lutale now. Bate kati bate watali kwakukulizo kwonna. Munnange ennaku 2 kati ez'omuddiringanwa Byanyima ng'apositinga obubaka ku social media obulaga obuvumu, era nga akamu ku obwo obubaka bw'abadde ateekako Grant Besigye and Lutale bail, era nga munnange kino kiddiridde okubeera nti Besigye ne Lutale munnange baludde mu kkomera nga ebintu babitambuza kasoobo. Jjukira nti akulira akakiiko k'ebyokulonda Bwangadya yatukakasa n'atugamba, yagamba nti newankubadde bavumirira okusiba abantu ebbanga eddene, naye ate nti n'oludda luli oluwaabi tulina okubeera nga tuluwuliriza. Mbu nalwo luba lwanyigirizibwa, mbu eddembe ly'omuntu lirina okuwuliriza n'oludda luli oluwaabi, mbu nalwo mbu kubanga luba lwanyigirizibwa. Okitegeera kitegeeza nti awo eddembe ly'obuntu lirina okubeera nga teribeera mbu sayidi yemu. Bw'atyo munnange nga bw'atutegeeza. Kakati munnange Byanyima nga abantu bamaze okuwulira engeri gy'atandisemu kampeyini ya Free Besigye, abamu ku bo ne batandika okuteekako obubaka nga Besigye bamuyita omutujju, mbu yali ageza kukutta Gen. Museveni kati mutujju. Byanyima n'abalabula n'abagamba nti munnange nja kubatwala mu kkooti mu bitebye, era alinawo omu ku bo gwe yabadde alabula ku mukutu gwa X gwe bayita Balaam Nkahirwa, eyabadde ategeeza nti Besigye yali ayagala kutta Gen. Museveni era ng'amutwala ng'omutujju. Kati Byanyima munnange bw'atyo n'amulabula n'amugamba ebyo ojja kubitebya mu kkooti. Kakati Besigye munnange waayiseewo ennaku ntonotono nga baakava okubeera nga balemesa okumusabira wali Lubaga Cathedral, ate ne bamuzaayo mu kkooti. Ne bamuzaayo mu kkooti ne Haji Abeid Lutale ku nsonga era ze babavunaana ez'okulya mu nsi olukwe, ez'okwagala okutta Gen. Museveni. Nkugambye nti akakiiko k'eddembe ly'obuntu akulemberwa Mariam Wangadya kavayo ne katutegeeza ne katugamba nti omusango gwa Besigye okulwawo mbu oludda oluwolereza Besigye bwe luvuddeko
ebintu bino okubeera nga bitambula kasoobo kubanga buli kaseera babeera bateekayo applications, babeera bateekayo kusaba omulamuzi ave mu musango, babeera bateekayo kusaba ti ate kino ate kiri. Kye kiremesezza okusinziira ku akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya bw'atyo ye bw'agamba, era kugambira natugamba nti newankubadde eddembe ly'obuntu tututunulira ku sayidi eya Dr. Kizza Besigye, bw'onene eddembe ly'obuntu lirina okutunulirwa ate ku sayidi eri endala eya Museveni, gwe bagamba nti Kizza Besigye abadde apulootinga okubeera nga Museveni attibwa. Kale munange abantu boogera bingi nnyo ku mutimbagano. Waliwo ne yatuse n'okugamba nti nno kirabika mwali mwagala kumutta kubanga Winnie Byanyima awulira ensaalwa ye yali badde first lady. Byonna biri mu comment ekintu kyatasobola kubeera nga abeera kati ngulu awulira ensaalwa ayagala munaabeera ennamwandu. Ebyo byonna abantu bakola ki? Babyogera ku mutimbagano. Kati munnange tetumanyi oba nti ne Gen. Museveni naye ndowooza asiba Besigye lwa nsonga oba ezo ze boogerako oba byabwe nga biviira ddala wala, kubanga abo munnange kigambibwa okuba nti Winnie Byanyima asitiirwa ate era sayidi eri agirinako history nnene nnyo, history mungi nnyo, agirinako history mungi kwegamba atasobola kubeera ng'asanguka, kubanga jjukira ebyafaayo munnange tebisanguka. Ebyafaayo tebikola ki? Tebisanguka. Naye ono ye Gen. Museveni alabira ddala nga Muhoozi yategeeza juzi n'agamba nti alaba Besigye nga omulambo ogutambula, era yapulaaningako ng'atunyumiza pulaani baali balina omuti esayidi z'eggulu eyo mu Northern Uganda gye baali bagenda okubeera nga bamutugira nga terrorist, era omusango gw'obutujju obwo gw'obuyeekera ng'ekibonerezo kufa. Y'ensonga lwaki nti bwe babeera bakibataddeko kati nga Bobi Wine bakimutaddeko n'abalala bonna tekibonerezo kibeera ekyo, okusinziira ku Muhoozi n'abo kwegamba abalabira ddala nti ekintu kyabwe omusaayi gwabwe gwe gulina okubeera mu buyinza paka ekintu kye simanyi butya bwe bagenda kubeera nga bakimaintaininga, kubanga bannayuganda muganda wange ku guno omulundi bakitegedde nti obusajja obukumbe